Mabiza Herbal Products Limited kwe tuli. Subscribinga, likinga. Ah, kyetulaba mu maaso awo, Omulembe gwa butiiti. Olabye akatiiti ako? Olaba ekiwato ky'omukyalo oyo bwe kinyiridde nga kiweesa n'ekitiibwa, nti ddala fe abasajja emirundi egisinga kyetulaba kimatalinga nnyo ku ekyo oba ku kikumaddu oba ku bwagazi bwe tufuna. Amaaso gaffe gakola kinene nnyo nnyo okuleeta obwagazi okusinziira ku muntu gw'oba olaba. Akatiiti ako kolaba kalungi nnyo ng'era bw'okalaba emirundi egisinga, nti bw'osanga omukyala ng'alina akatiiti bwe katyo, ekisookera ddala nti oba omuwa ekitiibwa, nti ategeera ekyo kyakola era n'ebyogenda okulya nga byebyo. Akatiiti ako nga bw'okalaba katiitiibya, weewaawo, naye tekakoma ku kutiitiibya bakyala bokka, naye n'abasajja katutiitiibya, nti bw'osanga omukyala ng'alina akatiiti ng'ako, kale gy'okoma okuliisa amaaso n'amaddu tomukoowa, ate kakuyamba okuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu. Osobola okuzannyisa akatiiti ako nga bw'oyagala ku mubiri gw'omukyala. Weewaawo kaba kakunyumira, weewaawo kaba kakunyumira okuzannyisa nga bw'okalaba, naye ate nga n'omukyala yennyini kaba kamuteeka mu mbeera, kubanga kayina engeri gye kamuweeweeta. Abasajja abamu ng'abazimbi balina engalo ezikalabula, ziringa ebyo oba ebiyinja. Kati gwayina engalo nga zikalabula, tetujja kukujja ku mirimu gyo, kubanga gyegyo gyokola, ate nga kusinziira ku kasente kofuna tosobola kufissaako giraavusi za kubeera nga oyambala. Naye bw'osanga munno ng'ayina akatiiti kano, gwe kyokola, akatiiti kano oyina kubanga ate ozannyisa kazannyise kulinga aloolinga, olaba obuloolinga kuli ku mubiri. Kati naye kimwanguyira okupiikinga oba okufuna feelings, kwegamba kakwanguyizaako ku mirimu. So nga ate ne munno ne bw'aba yeeyambudde yenna, omubiri tegusigalawo nga guswala. Tulina abakyala abaffe abava eri mu Western, babeera n'egundi, naye akati nebyo tobitunuulira, wabula ojja kutunuulira katiiti kagirina engeri gye kabuzaabuza. Jangu ewa Ssenga Mabiriizi abeere ng'ate akola ku nsonga yo, omubiri aguwunde buli woogenda. Ate era omuntu anaakukwatako tajja kukkiriza muntu mulala kukuzannyirako yadde okukukwatako, olw'ensonga nti olina ebyo by'ayagala otegeera. Bannange, tunuulira akatiiti ako. Watya ng'oweewuwo yakambadde? Watya ng'oweewuwo yayambadde akatiiti ngaako? Olaba ekiwato bwe kinyuma, olaba omubiri bwe gunyuma. Bakyusize wamma, bakijjemu enjawulo. Ah, ndoza olaba, olabye ago maanyi ga katiiti. Abakyala mufeeyo nnyo okwewunda. Omulembe oguliwo kati gwa butiiti. Tekyali awa mukazi kitiibwa nga toyina butiiti, oli awo omubiri mwereere, olinga gwe wenna eyandyagadde okujja okuwunda oba okuwundira omulungi wo. Naye nga emirundi egisinga bagamba nti obulungi kwefaako. Nandikubirizza nnyo abakyala okubeera nti ate mufaayo mwe mwennyini okwewunda ne muwunda emibiri gyammwe, ate ne mutalinda kubeera nti bamala bakolako, kubanga n'omusajja tajja kukuwa, kubanga n'obutiiti mwonyumidde buba ku ssente ze. Gwe mwennyini kwata akasente weeteeke mu kululwe. Tukimanyi nti abakyala bimuli bya ku nsi. Gy'okoma okwewunda, ate nange gy'okoma okumpesa ekitiibwa oba n'okundeeta obwagazi. Ebyo ebintu temubikola nga ku lwammwe, wabula mubikolera ffe abasajja. Kati abakyala, oba omwami olina omukyala wo ng'oyagala okumuwunda, oba Ssenga Mabiriizi Emulago ku 2 ku round about, enamba z'essimu weeziri awo wansi, ng'era bw'oziraba awo zikubeko. Ssenga Mabiriizi yennyini ate ajja kuba nga akuddamu. Bannange, kino tekirina kye kijja ku ddiini yo, tekirina kye kikosa okukwatagana n'eddiini, tekiriimu sitaani yenna. Ate nga buno obutiiti obwa Ssenga Mabiriizi tebuliiko kakwakkulizo konna, nti ate tobutwala wano, simanyi ate tobutwala Jjinja, ate olina bukwekawa, ate bikoze bitya. Tebuliiko bukwakkulizo konna, tekuliiko kakwakkulizo konna, kubanga ebyetaagisa byonna Ssenga Mabiriizi abeera ye yabikolako. So nga ate bulimu emikisa, bulimu emikisa. Kkiriza kyenkugamba kyekyo. Naye gwe tunuulira kiwato ky'omukyala, watya nga yeggwe, Weeyambula nga n'okwetya teweetya, oyagala nattaala. Basinga mutya ettaala olw'okuba nti emibiri gyammwe giri bwe gityo bwe gityo. Naye mwefeeko, emibiri mugiwunde, ate n'abasajja basobole okubateekamu ssente zaabwe nga tebatoma. Mbaagala nnyo, nsigadde wano ku Mabiriizi.